se obutwa butandise okugira awulira obuntu obumusokasoka awulira nga inimanika owaibambe data we imanika awulira imanika buli kyalya imanika emukwata wanebanga kikeeto buli kyolya kiba kikwokya ne bwonuna ice cream ayita wano ng'akwokya ng'omanya oli butoola n'emmanika imanika ekintu ekikakkanya emmanika kiri ekimata omulwadde w'emmanika aba ayagala amata gokagoka ge gasobola okuyita waawo n'awulirako naye ekirala kyonna oba owulira amajimbi wano buli muntu ow'emmanika ate abanyarwanda balwala emmanika bannaaye kati supiika emmanika kyemukola bannange kiriwa ate kyenjagazaaki kiriwa kyenjogeddeko twala eri naawe kiri ekirina amayigulu kiringa agabakikuyu twala eri naawe agaga politinikolo simanya gaani ono omukazi ani Gloria Bugi ndeka naawe nimwe biki ebyo byemugamba omusumba wa wano temumanyi nti ndi musumba bannaye mukama bana abantu tebamanyi nti ndi musumba temumanyi nti no Mama Eben abeerako ku eno puroguramu ekira abeerako kale kansirike emmanika kyeki emmanika bulwadde bw'abanyarwanda gwe buuzaako omunyarwanda ajja kubuulira emmanika emukwata wano mu mimiro wano gundi digestion system ng'abadde alya bw'atye emmere nga bw'etambula ekwatawo mu digestion yawo nga buli kyalya kimwokya ebanga kikeeto emugoba ku buli kintu buli kyali aba takyagala okujjako amata ng'anywedde amata wawulirirako obulungirungiko emusuza teyeebase emusibya teyeebase ekitegeeza temubeerangako nakakadde kanyarwanda buli kakadde akanyarwanda kasakaddwa bwepaba ekirwadde ekisooka okukakwata mmanika kibanga kikeeto naye ate tekiba kikeeto ate ekirwadde ekirala ekibakwata emisuwa gibaluma bagiyita omuziga era bagukwata ne bagwokya oba ne bagusala bagukwata ne bakusiba wano awo awamuluma bakwata ne basiba ene sayidi n'ene sayidi neguzimba bwe bati ne bagusala ne bagusazisa egundi ejjambiyo oba akambe umuziga gundi kubi umuziga ne bamukwata ne bamukaba ne bamusiba wano na wano umuziga ne bagusala ne bagusikamu ebyo ebirwadde bibiri eby'abanyarwanda emiziga emisuwa n'emmanika Mama Eben olumu weebakangako security alert endala yiino waliwo abayimbi basatu wulira sekita y'abayimbi bagiyingirira bagenda gikuba ku ttaka okujjako oyo yekka gwe baagala yagendanga okuyitawo era tewakyali ebyo simanyi upcoming simanyi artist biki okujjako nga bw'onookuba oluyimba bw'okuba oluyimba ne luhitinga oyina okuyita mu structure zaabwe ne bakutwala mu bagenda okuba nga be bayendoosinga be bawanda eddusu ku bantu abagenda okubeera basereebu projekiti eriyo tewakyali kuddamu kusitula nakukuza another Bobi Wine tewakyali kuddamu kukuza another Big Eye tewakyali kuddamu kukuza
a prominent politician, prominent musician, prominent artist in anyway oba oli munnakatemba oba oli wati no tewakyali. Tebaagala kucreatinga another Bobi Wine kubanga bakizudde nti abantu babeereyo mu ghetto naye nga balina amagezi nga bwakuba bwati akadirisa ako n'akagira afuuka ezzike abafuukira ezzike kati tewakyali kukkiriza kukuza another Bobi Wine. Kakati wulira mu media mu TV ne radio presenters government emaze kubanga be bannannyini mikutu egyo tewali kukukkiriza kukola ku radio ba ku TV myaka giwere 3 bwe giwere 3 nga gwogobwa okujjako ng'okoledde wansi waabwe nnyo ne weefuula omusiru naye tewakyali kutunda nnyo beyond 3 years kubafuukira zzike kubanga ebyo bye bikuzizza ba politicians ab'amaanyi abazze ne bawakanya ng'ate bafunye eddoboozi bafunye following. Baproducer ab'ennyimba aba studio zonna bagenda zikola nga boolaba bwe baakola bannakatemba bano nga boolaba ba Charles Muhangi. Tewakyali kuzimba studio mbusimanyi mbuno ofulumye hit no namwe bagenda bakolera wingi eyammwe babateekeko ekibuloka babateeke mu kaju babateeke mu kantu kamwe nga baba controllinga. Tewakyali producer kuba wa amaanyi tewakyali ku producinga bagenda baterawo sako babawe ssente baba monitoringiraawo bw'obuuka ebigundi byabwe nga bakukwata ogwe ssente zaabwe nga bakwavuwazanga gwe ogenda ng'ogw'eddalu ng'oddayo ng'okubwa obucwiri. Okitegedde ba producer bagenda kubeera nga baba controllinga ba musician bagenda kuba nga baba controllinga bagenda kubattanga bolaba bwe bataba ba managers abo ba Abitex babayita batya Abitex babayita ba promoter nga bwe bataba promoters ne batasimanyi ba managers ne batabani ne batabayimbi mwenna bagenda kwongera okubatta batyawulira abo bokka be bakoze nab'endagaano be bagenda okupromotinga ate ababaddeko mwenna bagenda basuula ng'obaddeko ng'oli serebu mu by'okuyimba ebyo ebyagundi ebya entertainment ng'oli serebu bagenda kukusuula bagenda kusitula abaabwe era waliwo abantu basatu abali mu pipeline naye ogwokusatu sinnaba mutegeera linnyambulako katono. Abawala bano bamaze ennaku zino be bapepeya ne Muhoozi abavubuka muwulire Muhoozi atandise okukola ba celebrities ababe muwulire bulungi. Waliwo abawala waliwo omuwala bamuyita Ava Peace ne Kasiita bo bamaze obbagulira akajji be baba babeerako ama-TV ama-radio. Muhoozi yalagidde kati be balina okubuutikira ekisaawe ekya entertainment naye on condition bali abawala basatu bonna bakazi be era babadde bagendayo ayita omu wonna waayagalidde on condition yabawadde ssente tayinaayina ate n'okubeebakako era n'amala kukwata ne Ava Peace simanyi Ava Peace oba n'akukwata ne Kasiita muwulire bulungi ogenda kufiira mu kabenje ka byayokya nkiddamu Muhoozi alina abawala basatu kati abali mu art industry ab'amaanyi be bagenda okufuula ab'amaanyi bagenda bawa platform nga ne mu mawulire wakati bamuyisaawo mulaba mawulire ne basooka ne bayisaawo simanyi Kalo Kasiita simanyi Kasiita simanyi Ava Peace. Waliwo n'omuwala omulala sinnaba mmutegeera kati mmwe mumanyi you mean Kalo Kasiita ndowooza yooyo. Waliwo omuwala omulala kati mutunuulire ekisaawe ky'ebyokuyimba mulaba abawala basatu abagenda okuyitimuka owookusatu tumunoonyeze wamu kuba ku mpoma tannaba kujja bulungi. Abo tebava wa Muhoozi tebava mu State House tebava mu biyumba bya gundi bya Muhoozi ebyo ebyegundi ebyo ebyobwenzi
buli wayagalira wabayitira asobole okubagira be baba beetika entertainment industry bali basatu. Kati abavubuka mwegendereze, ba promoter mwegendereze, mwe abagagga abatasiba zipu muhoza akukwatire ku ava piece simanyi ava piece akukwatire ku karoka sita simanyi karoka sita simanyi kasita mwe mumanyi mbalabudde nkyagoberera kiki ekyattisa Moze Radio ye muntu gwe sinnaba kufuna kintu kituufu kyattisa Moze Radio naye nkyakinoonya eyo fayiro nja kuginoonya paka lwe ndigituukako. Moze Radio battawaaki? So abawala bali basatu naye abamanyiddwako amanya sofa oba munawakana oba munabitwala oba temubitwale ava peace ne karoka sita. Kati omuwala ow'okusatu tukyamunoonya oba tebamanyi kuyimba oba bamanyi okuyimba bajja wakiri bakunamira mu bakubira engalo. Wakiri bajja bakunamira mu bakubira engalo. Mumuwakane nze kansirike. Nekyo nakyo kiwedde. Abanamawulire aba TV myaka 3 ng'ova ku TV ate bw'ova ku TV tebagala kuddamu kulabako genda olime ennyaanya tebagala kuddamu kukuza muntu yenna kubeera serebu mu ggwanga Uganda tekikyaliwo. Tebakyayagala kukola another Bobi Wine, tebakyayagala kugumiikiriza another Bobi Wine mu ggwanga Uganda. Ba producer bagenda kubalejulatinga. Kayunga nakwedde ne Nantaba temulabanga mubadde mukubagana babiri ate mwenna mugenda kufa babiri. Okimanyi nti Nantaba newankubadde nga muka Museveni nga yagamba mbu ebintu bya Nantaba simanyi yamugamba ebintu byo Muzeeyi Kalali kati ekikwatagana ku ttaka ly'Ebugerere Janet Museveni ne gurupu ye balwabwogo baagala ettaka ly'Ebugerere nga bakolagana ne Kalangwa naye ebijinji bibiri Nantaba ne Nakwedde kyokka babadde bakozesa Nantaba okukubagana ne Nakwedde nga bwakubagana ne Nantaba buli omu nga mulabe wa munne. Kati wulira kati ate mwenna babayigga Nantaba agenda kuttibwa. Teeka waabiri Nakwedde wamma gwe weebereremu Nakwedde nawe bakunoonya naye gavumenti yani ya Nantaba ate egenda mwettira ate nga second lady. In fact kati ya first lady kubanga yayina nabaana oli tanyina nabaana bagisaddaaka. Bobby yayita ku TV Bobby teyayita ku TV naye kyekimu ku bisaawe ebyamuwa erinnya TV nga zimulaga. Kati omuntu abeera ku TV buli lunaku n'ayogera agenda azimba profile. Okitegedde nkugambye ekintu kyonna ekiri mu entertainment industry kati tosobola kwogera ku entertainment industry n'otayogera ku ba TV presenters. Okitegedde nkutemedde negamba buli awali omuwato okusobola okukuza omuntu okumuwa following okumanyibwa public oba okukwata ku bulamu bw'abantu mu byayogera ne mu byakola. Tosobola kwogera ku bintu ebyakola His Excellency Kyangulanyi okubeera ekyo n'otayogera ku TV n'otayogera ku radio n'otayogera ku mpapula z'amawulire. Kyova olaba byonna babizingidde wamu. Naawe ndowooza nkuzeemu. So Nantaba ne Nakwedde ettaka ly'e Kayunga
omwana bamuyita ani? Bamuyita Kalangwa. Kya mujja muwulira ng'aduumirwa omukyala ayitibwa Janet Museveni. Kale okubwerinda si buti. Ebyo bye biri sayidi y'e Kayunga eyo. Waliwo bangi babeera awo ne balowooza nti baganza embuga. Omukyala Nantaba nga yali w'amaanyi era nga ye essimu lw'ayagadde ogikuba mu State House eya Museveni tewaliwo kiyambi wa Museveni agikwata. Yennyini nga yagyekwatira kubanga yamanyanga nti ono balina enkolagana yaabwe ey'ekyama. Baamukozesa n'alowooza nti afuuse omu ku bo. Nantaba abadde afuuse Nantaba mu bitundu by'e Kayunga. Bwe baamala omukozesa bamulwanyisa entalo ezitamugattako, naye yalowooza nti ate oba nze nkubira Direct Museveni ani anaŋŋambako. Azze ku nnaku edde omubaka omulonde amulwanyisiza entalo ze ng'agamba nti ono tajja kubeera mubaka wa paalamenti mu kitundu ekyo, waakiri okufa. So nga ate waakiri okukwatagana kiba kirungi nnyo, muyinza okwewala obulabe obuyinza otutuuka wakati wammwe. Nga bano abakyala ababiri abali mu kitundu ekyo Nakwedde ne Nantaba singa bakwatagana basobola okwetangira omulabe. Ne bamanya nti tuli maaso abiri, erimu litunule wano ate eddala litunule ku sayidi ya kkono. So nga bo baagala bwe badda mu kulwana entalo zaabwe baalema okutunuulira omulabe nti ye Kalangwa. Kalangwa ani amukozesa? Obiwulidde bulungi. Lwaki batuma Kalangwa okutta bano ababiri? Ensonga ogimanyi bulungi nti ogwabaleeta mu Uganda kubba ttaka. Balaba nti ettaka ly'e Kayunga lirimu ebyobugagga omuli golodi, ekitundu ekimu kiriko n'amafuta. Kati beebuuza nti tulitutte tutya? Nantaba ono tumukozesa tumufuula ng'owaffe, naye tasobola kuva mu bantu b'e Kayunga kuba mukyala Muganda. Nakwedde ono yazze ng'omubaka wa paalamenti, mulwanirizi nnyo w'abantu. Bwe baneegatta ne Nantaba bayinza okukwatagana ne bagamba nti ebyobufuzi tubiteeke ku bbali tuprotekitinga abantu baffe. Kubanga Nantaba kyangu kyakukkiriza n'akolera abantu, lwa nsonga naye obubaka bwa paalamenti abwagala. Amanyi nti bwe nkola ebirungi tomanyi abantu basiima akalulu akajja ne bakampa. Kale nno babataddemu omulabe wakati nga ye Kalangwa, bamugamba nti bombi bajjeewo. Kati gwe Nantaba eyakkiriza n'obakolera ng'olowooza oli omu ku bo. Oliddeko by'olidde essaawa ye etuuse bakunoonya. Ke kaseera okwatagana n'omubaka wa paalamenti omulonde aliwo abantu gwe basazeewo. Mumanye bwe musobola okwebeereramu ate musigale nga mukuuma abantu bammwe n'obbayamba obutagobwa ku ttaka lyabwe kubanga mmwe mulimanyiko obuvo n'obuddo. Abo Bakalangwa basajja balundi bajja buzzi, si batuuze b'okwo, si baana nzaalwa. Yava Burundi kati akolera Banyarwanda. Talina kakwate ku Munnayuganda. Kyova olaba nti okutta takiinaamu lwakubiri, lwa nsonga bba emitima gyabwe ekyo kye baasoma. Kakati tulina okwebeereramu, tulina okukuuma abantu baffe. Gwe Munnakayunga ategedde, yongerayo amawulire gano. Kyonna ekituuka ku bantu ababiri abo, Kalangwa tasigala mu kitundu ky'e Kayunga kubanga ye mulabe wammwe nnamba emu.